Yes, Cool Pro John Media at Matunga Bulijjo tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga lyatu erya Uganda era nga mwatu obutakulisa ate kyaddaki ye omukyala oba muyite Kampala Woman MP Shamim Malende ono nga mwatu yali yaddusibwa wali mu ggwanga erya Kenya mu kibuga ekya Nairobi ate mwatu mu ddwaliro erya agha international hospital oluvannyuma lw'okuweebwa obutwa abasajja batibwa bulwa abasajja b'omutawana omwerere abatasaga omukyalo ono kata akomeyo kata mwatu naye atuve ku maaso nga ekyatuse ku kanso wa miri naye ate mwatu katonda yazizza bibye omukyala Shamim Malende yasobodde okubanga ate mwatu atereera era nga wenjogerera bino olunaku olwaleero omukyalo ono akomezeddwawo mu ggwanga ya Uganda atemotu ademo akakalabye emirimu je era mukyalo ono wataberedde tulabye ebintu bingi omwali ino mukulu mpuga yalumba wali mu koti okukakananga olunaku lwennyini lwe yagenda mu koti okubaako bawolereza kuba naffe lwe twakitegeera nti omukulu mpuga lawyer atemotu lwebata basegirinya nesiwanyana naye haibyo nanga bichari yyo maulire gasanyo herio mchalo ono kuinzo kubato chitegira na efe abamulabako mwatunga te bamutwala na dala mwambulensi ngembera etabuse tasana kusa tugamba bugambi omutonzi katonda uwamanyi nyo era wamanyi nyo dala era netugama ati mwe abapia ku Progen Media video muji likinge ate musubscribinge tulabike nti tweyongera yone updates zona ezigenda masomo gwanga area Uganda.